Ndowooza Abedi Bwanika mumulabye bulungi nga yeefuulira Obuganda ne munne ow'ekyebitaano. Mbadde nsaba temumuwabudde tufokasinge ku bintu eby'amakulu ng'okulaba nti tukwatira ddala ku nkoona abantu ababbye eggwanga lino n'ababbye ssente zaffe URA ezeetusolooza mu bulumi. Abedi Bwanika inowalinge ng'ab'e Masaka bwe baabakola ku mukolo guli we baali balowooleza nti bagenda kunyiga switch ejjawo Bobi Wine. Temunnaweza maanyi ago Abedi Bwanika n'ow'ekyebitaano kyo. Muli mu parliamenti lwa mukisa gwa Kyagulanyi. Nze nzikiriza omuntu yenna okwogera ku Kyagulanyi si mmwe ba political failure. Abedi Bwanika tewandizze wadde ku bwero si wano singa teyali kaadi ya Nuupu. Kati wakirializinze mwali mwetunga ku Buganda abaana ba Nuupu bakubye Buganda bagenda kujabuluzaamu. Kati mutandise okulaga Mmengo etandise nayo okubabuula muswaze ekitiibwa kya Mmengo. Kuba toyinza kubba ssente z'Abannayuganda n'ogenda ne weekweka mu lubiri. Tusobola okulukuba okulwogoloza. Ekyo abaana ba Nuupu bakibalazeeko. Emmengo baabafuumudde. Era n'Obuganda bwagaana okujja ku mukolo e Masaka abantu gwe baazira. Olwaleero oli yalayizinze ojja weekozesa nga bw'okola emirimu gya Nuupu era nga waliwo abeekwesa Emmengo nga bwe mutakkiririza mu buli bwanguzi. Ogamba otya ntokkiririza mu buli bwanguzi nga wano obadde owagira omuntu eyatwala ebitaano bya Bannayuganda. Abedi Bwanika Gosiro ate mbasaba Bannayuganda focus on important issues. Tetuwa bano ba political failure na bafere budde. Tulina wano ababbye ssente zaffe URA ezeetusolooza mu bulumi nga tetukoze na magoba nga tuli muloosi naye n'onyigirizibwa owe gavumenti omusolo. Olwaleero ne bakugamba nti omuntu ssente zonna yazikukumbye n'azitwala gwe n'oginika ebinnyo. Buli adisaidinga n'okuyimirira n'omuntu alya ssente z'omusolo is a fool. Era tuli baakulwanagana naye misana. Kati Abedi Bwanika ogezaako nnyo okudda eri Kyagulanyi kubanga wali yalayizinga ne ignorance n'engeri abantu gye bakwiginowalinga e Masaka. Omukolo mwagutegeka ne gubeerako baffamire zammwe ne mubeerako n'abantu abagule. Eyo gye mwafubutuka kati oyagala kudda mu Nuupu. Ye n'enkulaba mu Pieru yo. N'enkulaba bulabi mu Pieru yo Abedi Bwanika emisinde gye nnyinza okutwala. Buganda emaze okubasenza akati. Buganda yabeeyambudde misana mutandise okukukuta. Mbu waliwo abeekweka mu Buganda nga bwe bali engozi. Wakabiri yalazinga kati. Dulinga wali olwanirira kitiibwa kya Kabaka. Mwayingira mu Buganda abaana ba Nuupu bagikube bagyogolozza. Nakati muddeeyo. Cause even the king realized nti lwaki abantu bamujooga. Nti abaali ebitaano bya Bannayuganda n'akabinja kaabwe beekweka Mmengo. Bakubye mayiga. Bangamba yasimbule Mmengo ng'ajja ku mukolo e Masaka. N'akoma mu Lwera. Kati mushekinga muti kyafulopinga e Masaka oyagala kudda mu bantu. Tugeza ne tukulaba awantu wonna. Mukwate ebitaano bya Bannayuganda oba mutuwa muda ku muda. Gwotuyo tuyita mu Lwera. Nti bannaye buli yeetaaga capital center zizi n'omuntu aswala. Nemu abataswala ense kubanja bitaano buli omu yenna akimanyi era kyakugamba nti ffe twagala ssente zaffe. Kwate bitaano bimpenze Kayanja Omunaku. Olabe ensi bwekuddako. Ne gwayina amasomero, gwayina buli kyabugagga, privileges zonna eza gavumenti, omusolo omusala munene, amafuta bakuwa naawe osigala bamusasule, Morocco oli ku ya gavumenti, gwe mugagga oludde mu kifo oli mu byabufuzi, n'ebitaano ebyandiyambye ze Kayanja Omunaku nabyo byezze. Kati baabafuumudde Mmengo katulabe we munadda. Wamba ayagala okugenda ebweru ku noti 7 nya noti 67 26 84 oba noti 7 6 nya 17 45 27. Abo ba Staff Favor Uganda Limited bantegeezezza nti beetaaga abawala n'abalenzi genda kukola mu ggwanga lya Kuwait nga bawaita ne bawaitress ne bakirina. Salale bakirina milioni 4.5 ba waitress milioni 2 ne bawaita ng'oli mwana wa bwaloba wa bulenzi okuva ku myaka 21 paka emyaka 38. Bakusuza, bakuliisa, bakujjanjaba ne vacation ya buli mwaka. Ate kano kanjawulomu Staff Favor oteeka mu ssente zo ng'omaze kukwata ku visa. Ng'ekuli mu ngalo. Ennamba ezo kweziri ku mikutu gyonna banoonyeeko
Besigwa balungi abantu batambula.